kati umbe ya tona media Uganda atuna kuno olemande atutuse na bingi nyo okulaba nti tukubaganya ebirozo ku nsonga ezibazikudde awamu mugwanga ya tu Uganda ndina muganda wange amanyidwa nga kankaka Emmanuel Peter Jr. okuba nti tutanya ensonga ezibazikudde awamu mugwanga ya tu Uganda zaawa kalucha tuba nazo sakweza zompolitics isu tuba nazo entertainment mani muja tusonyiwa ebi entertainment fayo mkwenu chano tetuja bibiletera mgeneko kuchano zendala la yo abani mbitika sambala sambala nukuzalia zanyana yu wano chitu chitu di ingana cho checho mkule meze owencha mtose mwana beli kukwane tupakuzeko epanda si dene ate si tono ate dene hili yao nienge chukuru chari na ntino mzale mkwanda alika mkaka Peter Salongo Jr. Chitu di mkizuruto Chisheleza kwa mbibu mzina. Wa mbibu mzina eno 1.7 billion ya sege. Mbibu mzari. Wele tangu. Nemuzari watu ya nini. Watu kwa fana niladjala. Kwa tutamroli yuzo utatuwa ula. Chituwa ula mkonti ya inakarifuke na ale mkano. Mwana na kukwe. Yoso ulo kutuwa ulida ku kumfana na bali na nyaka rivuka na akabu kete kakako katebe kali mwaka burani kali jini akali na andawa kali jita bali nye geni umaya batu wa venari bali nye kubali pati nye nami ya uwe batu tubali kechi sela cha wachiri tuuka mbusa kama kumwe mingi ya zibana ate tutaandikile mwebali nyo mwebali nidara wangali na kuna mingi ya zibwe kumikumi kutu wejiwayo kumsonga ya temba temo yungusu kulungula wa entertainment jeri mbana faba lango ebikolwa byabo byakusanyusa naye wano tukwata ku nsonga ezirumira ddala banga abantu abategeera ebintu ebiyamba ezibabeera batonoko abangi bali mu mugendo gugoberera naye ati tekijjaako bannansi banga balindirira ekituufu kikolebwe bayinza okulwafaanana nga batafaayo naye oluusi kubakweta mwa ne babireka ne bagamba owaayi si ffe twakola ensi eno ne badda mu katembatemba si bwe balinnya okuba nga mwagira Muteso Kola, mwagira nyo kuwagira program kulemeza wencha, mwongereo kubanga mtu wagira kubafetu leta, tutukuba nyo tochi mwusonga, ezo tulungira wa mwufena, ilanga umano mtu mkuru wa mkade, fena zibazi tukwata. Chikuwa msa kwa na Uganda, waluwa wagana tinde mtuwe tuweza tibabiyaga. Mtimuna hebe ya kwa tibabiyaga. Ni hati lehe uonya, kwa gendo kula omunyo, kwa gendo kula sukari, kwa rata mbro kufa wali, na gina mchiku okugira okukola okugira okasente amafuta linga mtu wano nina amafuta amugali kumusolo kwa mani nene kumuna yukwe tukukala akula mwati uwele mtu wano atano basa kugatu aaa nina polisi nisimita kera atele wakila kutu kubatia gas amafuta wawane zicha echadara uizo utabanenya ya enseru ya juro kutisi watisi wano kukangibwa abantu babulijjo badda wanne batiririra obulamu bwabwe singatu badde mu nsi ezitegeera ebyobufuzi abantu bali badde bakitegeera nti ekimu ku bali kye baali soosa okukola mu nsi kwe kutegeera agenda kulemberwa atya ne munange batiisibwatiisibwa naye tekibagaana eno ensi yammwe tolowooza ngu nno oyo omupoliisi olwokuba bamuwa akamundu olwagenda tuwaganya akaafuuke wa kitalo nnyo yes essasi likuli era ofa era situbagamba nti nno okwogera ku byobufuzi bumenyi bw'amateeka yadda naye buli omu alina kyasobola ffe kino kyetusobola kwe kuyimiririra waabo kugamba abawulira nga bo batya okukola ki okwogera n'olwekyo mbakubiriza nti ate mu mawulire eno ebirowoozo bye tuwa biba byawufu ku bizinensi yo era atakuwagire tajja kuwagira onakubira ekirango mushoya nga ya gosipo onakubira ekirango mushoya nga ya music atakuwagire tajja kukola ki tajja kuwagira naye ate mu nteekateeka ya bizinensi mulyewali abantu kuba shoo zaffe baziraba tegawo omanya ate ng'ogumu takola ki taliira wona ate ng'ogumu ojja kulowooza nti ogenda kulangira nnyo mu katemba newaffe neriyo abantu nga lwasoose okuwulira ku bizinensi yo ate ng'olwokuba nti muntu mulungi ate naddala nga tulanga ebizinesi za bannayuganda so temutya tukikkiriza nti bwabateekamu okutya naye ate temukususa nnyo eno ensi yammwe mugyeyagaliremu kiwulire nti eno ensi yange ogyeyagaliremu osobole n'okukola ebintu ebirala nga tulina kutya esebe nga kitalo wafibwako muganda waffe mukulu waffe taata waffe jajja waffe yatuyigiriza amawulire wanze naawe era obimanyi tutambudde ebbanga ddene nnyo naye kitalo yagenda okufa nayenye ebyali byensumbu osagiza ekyakwanzeeyo waliwo ettaka lya jajjange kuliko
waitawe katanani na wengi lewe munda waliwa agalima pain na iwa agala kubanyika kuminatani zile jangwanzi wate mwewe gana biachibi mwewe nange techikirizi kwa maa no chikiriza tamari mirundi ya fa kama katunda mlamuze chisa abade mkwano kwa fe abade msumesa kwa fe mwewe tuwe chisi ni baga no mnange liise mtu wabela kuhusi tomanyalu aligenzi ati msoburo kutakiriza anti ya genzi mwewe nange ya kura chibi ya genda chituna kuwaza mwenji jukiza mwenji ulikugamba mwenji jukira chituna kuwaza na ye tuina okuongira okukiriza kubanga ya living mwabulamu to the fullest atefe tuwa mfuna mwe kuota uvunze binari musubi kubanga ya ino ina kumadina wakubuliza ii ya leseo kariga saka tonotono nze chenka kasa miruni butono nyo okubanga muuganda bantu batono nyo alasobulo kumufana munene nyo nitosobola kujya mu ngatozi ajya kubera we myaka ejuwera jawerereza ngatwaliwe ya mudi demani ajya kubera we myaka ntebereze juwere nkaga ngakasajja kebaita mirundi obwo musajja obwo kusajja buli muntu akyasobola okulifaalinga ku bigambo bya tamale mirundi kinono kituwe ky'okuyiga nti akaseera konna ogenda teweetiririra weereza abantu n'obusobozi bwo n'amaanyi go gyayo okodyo bonna okuyamba okuweereza abantu kuba tomanya ddira okola ki ogenda fe twali tukyamwagala tukyamusuubiramu bingi mukama yamuwa obulamu n'amuyita kati bw'aba nga amuyise kino ne kimpa okwongera okugugumu n'okuguma nti mu kiseera obulamu gwolinako bwebwo okozese kuyamba bannu bw'omala okweyamba ate mukozesa okuyamba baki abalala bwe musomo ogukyasinze obunene mirundi gwatuyigiriza use your time on earth to help other people kukola n'amaanyi waayo weweeyo kozesa kwagala kozesa tokkiriza kumanyirwa tokkiriza kwetiirira ate newankubadde nga gw'osobolokiza okwetiirira tokkiriza na mulala munyigiriza woli kuba ntomanyi kaseerako lwekalikola ki lwekalituuka n'ogenda so tolwewa bino bwembawo mwewa golozi mu myaka kumi myaka kumi egijja ojja kutandika okulwanirira abantu munange oyinza obutagifuna singa mirundi yewa n'agamba nti no kuba mirundi yagamba nti nze emyaka egyo 7-8 nga nkomye okulimba lwejja okuddayo mu kyaki era ati ebyobufuzi bino munange oyina newoolimbira nawe katonda n'olwanga nali mbadde mukatuli ki nsi dini yange ndikola ki njemanyi ebyo ebyobufuzi byaba Museveni olina okubalimbira akati olina bw'otunula mukama katonda akukuwa sande n'asaako ebbali okusaba kuno okwali direct naye nga musajja yali ategeera bulungi katondaera nze neebuuza waliwo abantu abaliwongera ebyaddinda otunulira faaza w'ekisomesa atamanyina papa omusajja yagera ne wa papa papa teyamubuula nebamuteekako emikolo ekyakoyikisamuno basaba kyokola ki kyoyagala kubanga eddiini teriwo okugulumiza mwoledde abagirimu omulimu ogw'eddiini kwe kulonya abatannagiyingira efaanana ebyobufuzi bwobeera mwanarem tebakulaba era obagasiya oba tolina kyamaanyi kyobakolera baagala nnyo okubeera kwona ataliwa mukama katonda bwoba mu buweereza bw'eddiini bw'abanga abantu nga muzeyita amalebirungi basobola okuyimirira ku lw'eddiini kati ate n'amaluvamula lw'enseera afaaza abo be boogera yeboogera abatya banaddiini abamu kati mwefuula balamuzi oba wefudde muki mulamuzi wetomanyi kiki kyeyali munda wetomanyi kiki kyeyali agoba wetomanyi ngeki yali adukanyamu bulamu olaba papa yagamba ntubirekerani katonda namusaako ebigondanga basaba mukama katonda kyokola ki kyoyagala bwekyeddiini bwe yali badde okugjako banaganda bagifuula kyetakola ki so tumusaalirwa tumulumirwa twongera okumusabira yonna gyali kubanga fena lwe lugendo lwe lwetukola ki tukikwata naye ate era kyongera okutuyigiriza okubeererawo bannaffe mu kaseera ku mukama katonda katuwadde era buli lunaku lukere ku makya olubeere kuba olina akagweeko totereka mu keesi kajjeeyo kuba akagattokonga lenga kamutesokola kakonna kabeere nga kanyirira ola tomanyi ogenda kale kawoddi kera ku makyawo erya bulungi nywa bulungi nga weyise bulungi gula kativya akalungi bakutereka essuuka empya ebyo byebintu yeggulu ly'oku nsi lyetufuna nga situgenda kulamulwa kubanga omubiri gwetulabirira tuguleka wano tugenda n'omwoyo so muze emirundi ekyo kyatuyigiriza era mukama katonda agulamuze kisa awo tubale tugeza katono nyo kubanga kibadde kibi nnyo okubanga nti mu vidiyo za mukulu taata waffe jjajja waffe tamale mirundi rip yatugendako gye buvuddekoawo okuba nti no
wanogwenu chanu wanonwenye mtuweleleza na namba video zange zikoze sasa sina buzini uwa zaanze kule diyochi wengiayo na kule dinga wanga zikia kuya mamase so mukama kapisala omoyo we agulamuze kisa mazima enzo maze tuine na buzino azimu pia wananganda umutwe yensonga ya mpili cha dilumu unialete chiteso wali mparlamenti kukuba akalulu kwa kulio ndo mfuganya wali mparlamenti nga namba ntino chani kwa techa wafurani zi wanyo akulio ndo mfuganya government mparlamenti aliundewe amali kuruda ulio bachi alulio kwa opposition awadaka mkubulisi nga kumtumizi uwe songa sema songa wa nisumati kuteza wakona media ya Uganda chori wakizo niyo kumanyi mitu ni uroza mpono rumu Richard akajika na akasambi yani MP akasambi na mpuga uwa ya na semu niyo na deke bali kubanga semu nenda kuzinu na wate na raita vye mkuti vye njia joga ya wade MBS ego program ya yorebu mnyanga mbada mbati kwa mbada na aga matumu lindo kukonsho ni mitu vya sarao alinga ndoza alinga idiboni wewa sumi loja diju kila ilia latifuse wakani ilia tisansi kule na hiyo alinga wakama tine ufuse ilia zanye zanyamu alinga kufekiti ahiboni wa tisansi tutanikila hao akuyo kujia semyoni amuntele yoma nga chiteso chino esawa yona amungi ya gani yeye tanja jagala okwongera okulabisa banna Uganda n'okubeera z'okumira mu nsi eyafa ne mubeera mu kyogobe kyogobe kyekitya kyogobe kyekifo ewaleekaanirwa abalalu abakuba eddalu abatamiivu na buli asanga kyayogera kyama kyalowooza kyekituufu ayogera aliye n'ayogera aliye n'aleekaana ali wanaakola ki mule bale kugumiikiriza n'okubeera munsi bwe naye eyaffe situjja kujeegaana ensi yebyobufuzi gyenyogerako sogera ku ggwanga Uganda lyonna lyo ggwanga ddungi naye ensi yebyobufuzi mwebale gigumira ne mugiwuliriza kantandikire wano ekisooka tewali ekintu ekyo wekikwataganira ku Joel Ssenyonyi etteeka eppya teribeera retrogressive teridda mabega eteka telisobola kugamba nti kino kyetusazeewo olwaleero kikikole ku w'ekyenda mu etaano so mukadde waawe eteka telibeera retrogressive tosobola kuleeta teeka lwaleero likole ku yalonde bwedda nedda litandika na ligenda kukola ki kutandika so sibiriwo n'olwekyo omuntu yenna alowooza nti etteeka lireetebwa to target an individual called Joel Ssenyonyi awoba oluyimba teriina we liddira mabega kujjako Joel Ssenyonyi wa leader of opposition era bw'abanga MP alese etteeka nga kyagoba ako kafu ye kennyini teyakirowoozeza kandowooze nti teyakirowoozeza saagala kumulowooleza ekyo kimu ekyokubiri leader of opposition yalondebwe ono teyalondebwa ensonga lwaki buli ali mu parliament si leader of opposition kubanga ono yalondebwa ate ono ateekebwa ku kifo ekimuluma mukulu bamama nti ekibiina kimunnu kyekyaleeta olwokuba kino kyekisinga ababaka nga nuku ye yateekawo etteeka eryo ate babadde ba leader of opposition since Maru Party system mu 2005 kakati leader of opposition ono Joel Ssenyonyi wa musanvu ba professor ogenga latigo ba windi kiza ba mpumba mpumba babaddeko the law cannot apply to ogenga latigo cannot apply to anyone who was before the law kakati etteeka bwe liritibwa ekyokubiri lumwatu gambe lumu owemityana obuzibu bwe buliwa mu nnonda eriwo kubanga leader of opposition era alondebwa obanga tujja kwefasayizinga nnyo kikyagamba lumu obuzibu obufunyeewa
no kulonde wakati okuliwo kubanga the fact stays that by the fact that simu yomuti did of opposition onaliko aga alondeddwa mu nkola yenyini yaliwo mu parliament nga parliament yajikolaki yajiteekawo ono alondebwa mpozi mwatu gambe nti simu sanyufu nachi na Bobi Wine atugambe ni simu sanyufu na Bobi Wine mumbeere eno kubanga yalonda leader of ki opposition kubanga lumwama zokitegeera nti parliament eno Bobi Wine simu akuvaawo kati yakuba akabina kabali kya FDC abantu bali basanyuse ne bagamba nti mu 2020 kuba nga mu baba nagamba tasobola kuddamu musajja yagwa musajja yagwa ne okikakasa nti ndi musajja akyali kati Bobi Wine yasanga wa FDC ne yesinza ababaka abavuganya mu parliament yabakuba mu lukubo olwo yabamuzika mu lukuba luki lumu teyagezaako teyayigirira teyayugumyamu nga muno obubiina bw'abantu abalala nedda batubuulire DDP DDP ebibiina byonna ebikadde diro ebyaleeta bamema palamenti abangi kakati lumwama zoki detectinga nti Bobi Wine is unstoppable yajja tayimirizika yajja nga mutaddewo multi-party system nga mutaddewo multi-party system kyetandika n'asanga nga waliyo FDC bahandya nabo bobe nyini nga kibiina kya Museveni eky'FDC nga kyekiri mu parliament ne majority NRM ng'ate kyekyewakanya ne Besigye omusawo wa Museveni bw'ajja n'abasanga nga beebamu n'abakubira mu kazannyo kaabwe n'ayingira mu parliament nga ye avudde mu parliament n'ayingira mu parliament kati agifuga ng'asinzira magere yajja mu parliament si ye yalagira wabeerewo by election n'abakwatira wakati mu by election yafugayo akaseera katono ekisanyo kye ne kiggwako teyadda teyadda kubanga Bobi Wine wonna we yali agambye ne bwe yali gambye nti ŋŋenda Bbulu kwesimbawo kubale mubi alikoze ki yalibamufunye wabula yakeera ku makya n'agamba sikyakola ki sikyasanda n'abeera strategic n'asindika abantu mu palamenti ne bawera ng'akimanyi bulungi nti mu multi party agenda bafuga asinziira waka kalisemeza abafuga asinziira wakaaaa kakati lumu obuzibu bwe tosobola kulaba nga otunulidde lumu ng'omuntu kubanga lumu byayogera bituufu lumu ye nga okusinza proposition gy'aleese mu palamenti omwo mulimu abasajja abastudies amateeka nga bakozesa amateeka gennyini amateeka g'ababbi bo kennyini tebeetererawo kuba constitution lumu obwayi obakkiriza okunyaga n'okubba mwebuli buli kimu kye baagala bakikwatako to their benefit ligimu eno Museveni yakola constitution ngaabadde bakitegedde neyerekeramu buli kituli kyanaakozesa in the future kati bekituli akikozesa ate mu mateeka kati lumu ye mu byamateeka wano ng'aleeta kino yaliwo omuki omutuufu era ye mu byayogera bobiraba ne festival y'olowooza biki bituufu naye lumu nsaba okumubuuza ennonda eno eriwo eyalidde of opposition ebadde ki kubanga bw'ogamba nti alondebwe ono talondebwa alondebwa ekibiina ekisinga bamemba b'opposition abasinga obuki obungi nekyeselectingamu ngeebyo privilege emu kuzikiweebwa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi ekisobola okuteekamu amaanyi okuleeta abantu abavuganya gavumenti n'okuteekawo alternative kakati lumu atugambe mpozi nga Bobi Wine bw'atayagala alonde kubanga FDC ebadde ekikola DP lumusi lwasoose okuyingira ebyobufuzi DP yaliwo buli wamu webaliwo kati kyagamba kyekino nti leader of opposition bonna aba DP aba FDC aba PPP aba jema omanyi mupalamenti mulimu PPP mulimu jema yaleta PDP ekibiina tekyasobola muleeta kiyita PDP mu nuupu PDP mu nuupu PDP ausibole wa nuupu otuka okukiyita kuba ye wa PDP wa kibiina kiramba naye bamuleeta mulimu jema mulimu wasaaliwo naye nga naye nuupu ye yamuleeta ne nuupu ye yamuwagira yejira mu jema naye nga temuvuganyiza naye muleka kati mulimu jema mulimu DP mulimu ki
kakati mao wa dipi kubateke ni mama zao detectinga nchikenda kutuwa liye miaka nga Bobi Wine that is singapo ngeno kumubo ulunga wa agama ajia kusigaranga ina sendene muparlamenti nga tesime mba parlamenti nga aliwa kawa wewe kakati nechivanyiza sima nga wachi Bobi Wine ya vanyiza nechivanyiza anyway kati hecho katu chiveko Mutesa Kola kati yena analysis ya mbuli kaka nsawa okutegeza mwami rumu Richard we mitiana nti ebya kigwagwa bimuleta mu parliament mwali badde mu bina ke komu kuba muli basajja bakulu mukite mukiriza kozesebwa Mutesa Kola okutegeza mbuli abantu abo baleta HR lead of opposition kuleli wa parliament nga bachikwesemu nti oluvannyuma nga kino kimaze okuyitawo balete president okulondebwa mu parliament kino kigula luggi bakozesa opposition mwe kuba mwenyini endogo mugambo olaba obammwe mwakkiriza omulondera mu parliament lwaki ye president talondebwa mu parliament kakati byebyo olumutu balabula balabula muleme kutuyita bagwago banayuganda we are head of useless MPs kakati nze mkugambi ena tani kendo ndoza ya ngani kambi kala kapitani mamele kastara dila opposition nebata niko bakaka bulichimu mbali jamba MP alagu agwa bulichimu kimwani sika zanga raiti muta niko chikubaka akaru mule giti maizinga elanga mu preemptinga elanga mutekawo bajita mutekawo entanikuwa yokuwe kwasa enye chibina chini mbiyo ufuzi kumanga chige enderela okuisa awo dictatorial kind of regime ndefana neze China bazilete wanu bataliko kuhundi la president mu parliament kumanga namu mba mtaniso kukiriza ndi parliament ekirizi vokulo okola kuchimunga mwichikulachi nga mwichagala katimungi enda kukiriza lead of opposition ndoza katuhundi litaniso kwekweka tutuwa langi chitu kyo nani wano mi Uganda ngeche pichaguli kyo kose parliament yeriwa yaba tetesi za kule tambula tambula eguru eguru yale katonda yoyo ufuzi kumbanya atule ola na akula gumu kwa kunywa kachai na kuloze ngiri je mwetomera na mwete nyeri ni mkwa chi ya mwetomera Mr. Guru tomanyi mzebe Parliament inside the people, inside the shadows that are a secret of government and the Mutamani, being our baby. Think, Boba Sulaba was Kuchichi Dago, Munyaka, friend of Nonya Maria, Leopard was. Tulibanaku, tetumanchi dako. Tetulima time kwaza samitwe. Kulokoza chichigenda kudako. Orwe nsonga. Kakati rumu, nze rumu, nechiteso chi. Mwanabanga malaika. Malaika YHV. Mwanabanga nyagalanga malaika ya Stan. Na mkaka santi, yema zokutula mchuko wa Stan, ne mula gira. Alete chino, chifana. Na umani Stan ya kule, chifana nange vya katonda. Siche cho, ayaga ubifura nange vya katonda. Negeye neranga. Mzee kibirudi ya nyumiza akageroti. Ya isanja libi ya agenda mkuru bayi ya agenda yoti. Ili sana anga, ee ndo mbebuke ndo mugenda. Ndo mbamu wa. Ogende ndo mugende. Na indi yake nasana nge ndo mbebuke. Nga mchiruji jichiri wa sita. Ndo mbebuke wa ndo mkuru nasana nga bayi mbobi. Ba yesu vera tangi. Hei bade ndi nizo mbutu mbo na yoli ya. Nagama ngende ni. Bake ndo mbu ingiza yunge ndo mbe ya sengu seka timuliro. Nagama I'm here to predict. Njereza, njeriteso wecha arumu. Kuludu olufuga ya government. Jachikenda kumati chimu. Na yewa chidja. Nechita aliko kubaganizi wa kendo ozo. Our opposition ni mukiriza. Parliament kwa weba de seta. Weba de chi. Yote weleza. Tutujiraba yewe weleza. Na ye for now. Uwache litese visinga bigira kusaidi opposition. The failures of this country are attributed to the majority of the ruling party. Evitwe bichasi uzo ukulema mkwanga yu.
tusinga byesigamya ku kibiina kyali kyokka mu buyinza nga tekikkiriza bibiina birala NRM this was a single party state movement ebyayononeka mu biseera ebyayononeka amateeka tegaatuusibwa tegalina we gaakyuka ng'ate ebintu byali byonooneka kati balese multi party to make sure that balinamu ebireby ebyabwe ebyefuula ebya DP mukkirize kino bwe munaatuuka baleete kiri nti paalamenti kakati yegenda okulonda pulezidenti muwakanye babalifaalinge ku bintu nga bisatu bye mukkirize wamwe bababuuze demokulasi ali wano sided mwenga kino bwe mwakireeta mwakiresiza mu paalamenti kati pulezidenti alondebwe wano ezo precedents zemuteekawo analysis nakasooka giwulawuuka abaka ba paalamenti abasinga mwenze ngobeera nebyalo byagundi bi naye sinawulaka analysis ezo mpadde wano kulanyindoza yange yinza okuba munange sintuufu nga bobeati bebali mu paalamenti kasita yakwata liri ne bagamba ate ejja kutuulako nemasaka nengenda gyenaatera okugenda nenekuzaibadde ki ekitambula wano kati yinze mbabuulira bannayuganda ebyobufuzi bimubiwa bitunula towards the far east tubijja mu ntegeragano ya demokurasiya gyetubadde tulagirako abazungu abamerika abangereza nga tubitambuza mu nsi tubitunuuliza kati nga bachampionizi baffe mukuddukanya ye china bachampionizi baffe mukuddukanya zezensi eziri mu east ezo ezo india china pakistan biki biki ebyo bwe tunaatandika okukopa examples ezife ebigenda okuvaamu zo zibikola nga zikulakulanya abantu baazo ngaera omuntu wezensi tewalira kikwetagisa kulowooza nyo ku byabufuzi kuba saaviisi zikola ki zitambula naye nga fuwa lutuzitambuza olw'ensonga awo tubafuula ennyo mikwano gyaffe netutandika n'okukulira ebibiina byabwe ebibagattakina naamu n'analaidi kitegeeza twegase ku nsi ezitagoberera bintu bikkiririza mu nsonga z'abantu katutandisa obikopa nga tubiyingiza paalamenti bigenda kuyingira mpolampola paka uganda lwerifuuka kingdom yonna nga mulimu kabaka omu tayogerwako nga balala mulwanira bitole bya mmere bwa prime minister na bwa leader of opposition mutandikiraawo emyaka abiri egijja wano nga waliwo ekika ekyerangiridde ku bwakabaka bwa uganda wakabaka bwa uganda si bwa buganda so bwetoolo so bukama emyaka bino kasaa bikukwata direction eyo ogenda kuwulira muno mu uganda ekika kimu eŋganda emikono ab'emikwano nga berangiridde nti be bakabaka ba uganda eyo direction gyetukwata ensi ezimu nga china toziwulira aliyo bamuyita supreme leader sibaba supreme leader sibaba bayita bani ngae babiyita kakati ne wanajja webanga ebyo byemutandise n'olwekyo ntegeeza mwami lumu nti mulidde mukkuse temutandika kutubuzaabuza nabantu kubakozesa kuleeta biteeso bisiigiddwa kaziko ku ngulu nga bifaanagana ebisobola okuyamba omuntu wa bulijjo ati ensonga namba satu kanjikuwe ebizibu byabannayuganda lidde oku opposition kakati ekyabatwazisa paalamenti mugende kutesesa abantu bomugagani uganda abantu bonna mugagani uganda do they have a problem with the lead of opposition what is the kyekyabatwazisa paalamenti sikuwuliriza nti mukitwale mulijjoe muwulirize ebizibu ebyama abantu ebizibu byabanamugagani uganda biki wabaddeyo olutala abantu bali bubi temukompasetize yadde abantu ku bintu nga mumwalina obuyinza okuba protectinga ku ntalo ezibu zibalumirizibwa nti mwe mwaziteera nawo tekusobodde yadde twagenza okugamba nti mu northern uganda bagenza okuvaayo bagenza okuva mu northern uganda nga balisitinza abukompasetinga flads zifuuse flads mu northern uganda nti ebintu bitedde mu northern uganda naye yabayekera gye bali katola solingi gyali enguudo zembi buli kimu kibi health status ye northern uganda mbi ebibuga just bitandika butandisa okuba nga binabise is it really mwami lumu is it really the problem of people in Egulu that the leader of opposition should be selected by opposition people okosimawawo kati nalala mugulizi paalamenti eba yagenza Egulu twafunyeko okubapresentative bona bona okuva Egulu oba nga ali ebasatu ebali presentinga Egulu yabwe nebaloka babagamba ntino byebisimu kubanga balole kino tebakkiriza nabantu Ah, but we're not going to do that. We're going to do that. We're going to do that.
nobody wants to do that. You see, Ugandans, we have been taken for a serious ride. But I'm actually bad for the Chigali good train. They were giving a testiva, they were reverse decorate. But I found that the Bafuni Aji Umba, Chimuni Batu Kato, the two money within Maso, the two money in America, the Batu Fugamuchi, Bogo Susi, to me, that I could train again in Magombe, too many wanted to Ragatti and then to get to money were Fanana. But why am I Magombe were Fanana? Katugenda magombe ye nyine nyine in general no return ke tugenda kudda era abamu tulina okubuka mu train ne tujirengera egenda kuwa wafede tusigala olaba ni mukama katonda beera zikiriza abasiya zimusodoma ne gomora yagamba nti why can't akirizeko muleto tumulawa emabega kwa yatumula yuki ekyakola ki enu government nga era why mazima ddali nyengeri gyekola ki kakati the essence of Never motto ya we not give motto simani ya gambeja over taking leadership closer to the people. That's a point. Singa mukama katunda kuita ya gamba mjangu mku meetingi. No tuka kumjangu kwa gulubanga nchi ate mukama kula lila wabweli wa gulu. Wabweli na wacha watu ya simu. Mbanga kuchota na mbanga mukama chamba nyamanye wafele uwe. Kuchota to manyo kwa ina kunyumi ambozi kwa wale muti. Mkulu ate. Peter ainevi sumuruzo kwa gulu ya kugamba antinu. Mukama kwa muita kula lila wabweli Parliament ni guru so byenjabye nyene abondo luvuganya bibali bagamba chokusinzira ku nete kateka ya parliament yali tamungi tewali wodo chanja olu kigenda kuganyula bantu kutwala parliament mu bitundu ebyo ekisooka esente za sasa nya bonga po yapo tewali weziyingiridde mu bantu nti oba bakozewe kati oba bakozewe kati nawe tula bilioni bitano bilioni zo nanga yogira zili bilioni tano bilioni tano kati bilioni tano Baina sima ya baita wala wense buwa kutula Sitinga wala Kuseche wa kukatera ko Ila na sanyu senya kukuzisho ni abata agenze Tuga wa gamieta wa bazizizayo Wakate bazizizayo Bazizizayo Chuhuli na bacho gede mti Ngeni je abata agenda Mungu na venga remu abata akulachi Abata agenda Bazizayo Mti sima ni wala nti wani kila banka Banka ni gamba zizize ye wa zikosechi Wazizizayo Sapo kutake zaba na Uganda Ntino Chuhuli mungu ganyo kwa pala mti Kanjili ndio wafe masaka jemani mbulio wa mama wangi bana mungu so tula kumpaya Ekizamye so kwa jajue la kumama wanga ile vizigwe bimuruma Bana ita parliament ajia kumuku vila mbuze jwa enyamu Parliament mwela zeyo wafunyo mkiso kutesa kupitesa ilunga wa mchitengesa Wani wani mwanga anti ye ngambo wale chile karaba antipawa uliriza Now what parliament did you bring to the people when even the people cannot be allowed to come and share Yuna wala Nakula wana abanti nino kukena kupali ya menti yao Bako kiliza, nofu na watu ula, nukuliza Nino kukulisha, na jena mwenye dato biyange ni nato Nandule kira kupali ya menti kwa kena kupali ya menti Bani namba voba nini Namba kwenye kuzeji Namba kupali ya menti ya kukulisha Whether you like or you don't, you know, but you might like it. Then I come by like it. Don't want to call it. This is a job. What is a job? We jump by like it. But I like it. And don't I know that for whatever we got, I dislike it. I dislike it. Kati ya parliament wetu wekulati Mweli Ewe Uganda Batufuga Tebatukiliza kuongira Tebo yukiro vera mubi Actually they find ways of silencing you Either by buying you off Atendo tebakukuliza wewa kukula sentence zi ya Tosa Tosa kukula Yes Banafa biyo Kamusa Enda sebo Walawa ne mpuga ya famu wabitani Hale hiyo tuli yako bitani Bake ya wakuli ya kachipa Baka na ye Tukoze nyo Tukoze nyu, wachite tuwe wa yoko Zee, Uganda jinaka soko kulawa Olini wa mteka kwa msamu, wakena mungi ya kuchifuecho Nye tuwala mkoti Nenga tedi ya mbuke mkoti Ekole za mateka, ezifuga wano Echa dala dala, tetunaba kuhiga kula ya mateka
banabi wafuzi wako seza nyaka kiso kubanga waliranyi ilanga mkama katonda ya wafuja kedusu ni wajibu wako kajenzi fezi tutuza tetuwe base ni basi gani na chimu kuloza nzibi dewa tebaina miwe baloza antu wanabantu mba yambi dewa baloza chimu nzibi dewa that is why matu kwa hatu wabijeka wake na mwate kumo mwone wa preempting it kwa wanaduka speed nyo ni batileza kwa cheba uja cheba kula chi cheba agara wane wa solo tu kwa hatu wabijeka na hivyo kumaliliza ensoro gene ya parliament parliament is the one we have been a good one we have been a good one teina chintu chala chegeda tu ya sina we nchila esemu ya unsonga ewe nini unjagala tukwa teka na kasonga tuwali tuli kutiviza faa kutu kwa sawa agenda kutu speaker nita mongi na wawe mongu kisa okwe ya njula mwasi tuka kwa ya dedi wanita ina angama hii hindi of opposition Na hivyo kukemele wa mtuwe ateku wa mlawe ino genda ni etanu hivyo wa mlawe hivyo wa chabeza mtuwe hivyo wa kukemele wa mtuwe ukubu ino uvo tegele watu tegele na waino kilachi ukutuwale mtuwale mika etanu baigi akala kukunyakula sete kubandu bante nisaba umusaki wa mgeze ya lete chite secho kubandu wa tegele achikuata achituwale mpala mendi mduwazi bakebele wewe mtuwe hawa bambino mfayani ata kuruna kune watu wale chitesu chukebele mtuwe batali kile kwa bedi wanika chila vika entegele yoyo yofuzi ya jile kamchimanya kabone kabonena na jie kampala ngeetegele akuzechi ajile seyo abedi wanika mungu kubela wana temo wakwa nalona wana temo kati nalonde leguru singa wali msajja mtegeru chonga amba tumali wa deko lido proposition yani wende kakati mwana wero nda sumbo mwana wa hizo basi ekisoka weta agisa bedi wanika okende soke tukole test tulabe mwana mlimba nadia ufuzi nga mkaga haba manjidua nga baino kugenda koko wazita aptitude tests baino kugenda kwa wa psychologist haba yambi because they seem to be stressed with baina omutima omubi nefubitizi nefubitizi kugambaliana tuza kumtwe beta aga kemele mwababa chari okay mwibakole ito chimonga abedi wanika ya soka wata yonjabakua abedi wanika ya soka kati abedi wanika ya julenge nefubitizi obutama tida okwe ya galiza nga chichicha sezo kumukulembira tayagala nyonyonyonyo mtu gwalowooza nti nno mu ntegeera ya musinga kyatamusinga kubanga alina kyamusinga kakati bajoel senyoni bwe basere basanga abasajja abo nga tebalina achievement yonna these people are very envious of the achievements of young people yes tusobola okukkiriza nti you have been there for quite long naye n'omusirwa akaddibwa kyolina okumanya nti n'omusirwa yasirwala ku myaka etaano ku kumi asobola okaddibwa n'amera envi bwekiba nga generation tusobodde balamu magezi tokyeyita kuba tojja kiba tokiri era tosobola kukiba kakati let me use this chance okutegeeza Bashir Kazibwe ntegeeze Abed Bwanika nti akaseera kammwe kaggwako temusobodde kuweereza bantu bammwe obuweereza bwo bwaki bwalungula muli basajja tetuli bamativu na mpeera zayamu ekisooka mulinga bamalaya mu b'ebyobufuzi muli bagule kasi omuntu atandika okwetunda mu by'obufuzi notandika okwetunda wano na wali katolina wokozeeki woyimiridde akukabonera akalaga nti gwe kennyini tolina mento capacity ekubeeza nabantu webayinza kukwesigira abantu bakwesigire kuki ekyokubiri muli basajja babi nnyo nti mulina efubitizi nenge n'obutaagaliza ate naddaladdala balina olujeje baluta olujejemu obutakolaki obutakotako bw'obanga walinako obutakkaanya n'omuntu ebyobufuzi
obutakanya kutekebwa ku mabbali abantu bakola ki ne batambula naddala singa muba mukkiriziganya bintu bwe mukakati mutubuulire before you appoint yourselves mwengamba mu constituencies amwe mukozeeyo ki ekyo ekiba qualifying so okweyita ebifo byebisobola okweyita nakala bakasajja ako nga keyita simanya nze ati kazi bwe basinga minister of information gweka nyirinyiri walimu addukanya tv simala gitaalis nice tv ya minister mulamba yakuyita nakutomeza nakuwa obusentesente nodduka newerabira nti wakola nyo omusajja oyo yakola nga nebyanalyzi nga ffena tubitegire naye nga tumuwedde okwaga yatekangamu voicing bakiyita commentary ngalingirira firimu zeiraka neruddawa abaleera omukyalo eyo abatamanyi nnyo oluzungu nakutafuta bintu bya luzungu ne bamwagala kuba abisimplifyes yali vijewantalo gamunaimuyita jingo yalimukatukolera jingo junia bwe batyo bali ngolwakukozanga mulimu eyo yali takufunamu naye bo bali bakukola mulimu bo bakufuula mulimu era nebakwagala ena nebakukola bulungi kakati vije wentalo ku lediyo bwe yasobola okufuna akakisa abantu ne bamwagala olwebyo ne bamuteeka mu paalamenti yalibadde akozesa akaseera akatono n'obwavu bwe yalimu bwe twali mu mawulire bwe tumanye obulungi yali musajja munaku nnyo walitegedde nti ebiseera obunaku bwe bwakulumira bizibu ki ebyo ebyakuleetera okuba omwavu nga tanayingira mu paalamenti ebyo ebizibu ebikuleetera fenna okubeera abanaku nga sinayingira mu byabufuzi bwe bwogenda n'ofuna akakisa katonda n'akuwandako eddusu byebyo byonna okwogerera banno nabo batuuke ku ddala lyosobodde okukola ki okutuukako kubanga kazibe bashir yali musajja munaku nnyo musajja mwavu era okubeera omwavu si musango naye yalituuse eyo waako oyo gwagamba gwakaki yenawaka mukuyimbirira yanawaka wokuyimbirira entalo okukosi yeziteekangawo naye nabwe yazirabanga nasomasoma byakolaki yasomasoma kazibe bashir wabiyalaizinze ku myaka gyewayingirirako mu paalamenti what kept you as a poor man bizibu kyebyo byakuleetera okubanga oli mwavu bwalituuse ezo zensonga kuwazimbye sira after a few months of orientation nga paalamenti ogibugumyemu nga bakuyigiriza n'engeri gy'opurezentingamu kakati eggulu nze nyenasoose okulaba nga gyayogere olwokubatuulira nti yewali mukamaawe ilozaokuba yalaga impressinga mukamaawe kuba tukiwulira mukamaawe gyatuula mpozi nga yabadde ayogerayogeramu awo asobole okuimpressinga mukamaawe bamuwani wade paalamenti webadde ekampala giteeso bemeka kazibeddashiru byatesereza abantu bekawesiyasira abantu beefuba ne bagamba nti obabe bejjusa ate neyalikonwakubadde neyaliko naye nawagatwabaayaawo bonna beebat abantu bekawekobana mumwabaki tufunaebitumtwazike ku bantu abakulembeza omanyi tebifa munnange mukatonda olusi baawe ebintu abamu beerabyabe bamabaswaza katonda akikuwa nakikusuulirawo nosobola buswazi n'olwekyo mukifo ky'okweyita kyotali ngaokyetaddeko perform teesa ebiteesa ebirungi ebinagasa abantu bewamu thani okwewaŋŋamya ku kyotali ate kyotaliba kubanga mukama katonda yakuwa omukisa n'okisinga amasavu g'embizi abasiraamu abalina muzu tebasobola kukusemberera omaze okulyabuzibwa olidde eno olidde eri omusaala tegukumala bakutomeza bakututte olomaniji ngaakativi nakativi kabudde nokenyini ekyo kalina amakulu n'okuweereza bwa media nabo bufuddeeobani mwavu munange basiri nga yezijjawa basiri akativi kaniti yamutomeza bambi namutwala ngaafaanana ne imagi olwo bamukozeseza amalayo sente zaabwe zebamuwa okugenda eyo twabiraba ebiwandiiko ze nabiwandiika nebamuwandiika bamuwa obusentesente awo nebamutwala dukanya tivi nga bwabasasula akativi naye yagidukanyayo kenyini teyinawaaka omuntu yagendayo ngaakola ku tivi z'abantu abo kazibe bashiri ye muntu yeka yali mu mawulire muno ngaakola ku media houses bbiri ngaate zonna zimwagala yakola kuli nibs ngaakola nekubukedde okitege yeriyasima ki programu ekubukedde midiya nesobola okumusitula naye omuntu bwogeera mawulire omumanya nti emisolo emingi naawe gye gyakulemesa okutandikawo lebyo yadde tivi okunyigiriza abantu ku misolo egya mobile money mu butale mukawenkomu mulimu ebizibu bingi mulimu ababbi mulimu ebiki mulimu obubenje enguudo endi kampala ekibuga ekimu ku bikyasinza okubeeramu n'ebinnya mu kampala basiiri owawaaka talina waaka gwe yapresentigeze ku fulo ya paalamenti okujjako okwefuula kiwaaaze bwaba singa yalina waaka ekifo tebaali kimuwadde bwegweni yamuleeta mu paalamenti ebula omusajja oyo alengerera wa lwaki teyamulaba n'amuwa kifo ekyo shadow minister of information newankubadde shadow
yanebesha nitaja kuchifunda abo weba tumami basiri wera bobango limuzinyi wa mazina ganda kwali amagunju abezina burungi amagunju bakulaga abunga olina wabu government ya abaku emirimo ku TV za mwe bakulaga kubanga ndoto kya da nako ma ndoto kya sobola basiri kabashiri kazi kubanga mu milioni 10 wazi ndi mwana naenda kutundeja basiri ndi ndi ya Uganda ndi ku milioni zo 10 sinyake kawe tena itamu na bamwa akaluna akula ki ile ya 10 basiri ndi ya changi namba yangelea kusikuli ndi ya 10 amkana ikanga pita zadde ho sebo waunga akaluna akaluna wafa ndi kwa tocha da mu byofuzo oli maiti yenyine basiri kazibwe kati nyine ya mujenda reje byofuzo political dead bodies what dead bodies baba iti ya maiti ulimo kwa dead body kwa utachad nimo kwa puga utachad na kudu nuka zikwe basiri utachad aro tebachad ale chifato gozo ale chifato chifato gali ee chifato mukole nyo sente muitewo na wasoro candidate mugulepo na wakendo kuwesi mbako mbazani ugubadi oitewo gali kasoro candidate na minister ono minister wa finance kasanja yakola ewawe aitawe kati wali akola ki amuganya mukolenya sente mugendeje muzi biati na saa wenu mwanga de mwata ndika dog saving amubule abantu musoro kitalo la kasoro candidate otherwise mu direct confrontation era mugendeje zaje bobi wali bwana asomba konti yono ngachiwedde eh ye yabale tatibuga da strategy mulad eh chakule cho mulad no wecho ebintu byo mwebwa ni mwana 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 ebyo mwaita first of all twenda busobozi bwalyo kubanga abalonda tebasobola kukula babu ekyo kubiri gwali mulimo gwo kukola bakulabe ekyo oli musajja muki mukozi basobola ki kuyita ne wangu wadde wali badde wuli shafa bali kuwadde mpaka gashindu kino yakigwani ekyo kusatu abedi gwanika obadde nnyo mu byofuzi bya Uganda tubadde na achievement you would cherish you would respect wakutande kitiibwa kukaseera kano akatono kosobodde okusitula omuntu kulembeza nebasobola okuwa ayiwa akafu nokoba kitiibwa notakazanyira mumazina gannakwali notakwefuula diikula muwamu gwolya masaka gwokwatira nkuvu ensawo kakati ogeza weitabyotani parliament si komedi mwafunye eyo akagundi kano kisobola obawa waliwo wamuzeyi wange masaka ayinawo nga giyita masaka lweyo garden zaawo netumutekangawo kitenti nemusanyusa abantu namwe nemukolanga comedy store nemukola masaka comedy store namwe tutandika okuzanyira ekifonje tubasuubira okulaga bati esebiti esebirungi naye batemala abawesitaana Una asaka wa mvamu west. Bwana ya kufola ya parliament. Baje nzungu, baje na masaka. Baje nanja kugawa yoga. Obanje ba mentali ni yodi ganda bya wan. Ebisajja bitwali baje tuwa ebifero. E masaka fanya bizivyo mwani, kasimaya dije social media mwani. Tuline bizivyo mu abantu. Tuline misole digeze. Na ndo la bichisajja na chivude. Zeba we masaka zo we chimanya cha bakuza. Simaya zo wagu zo wenye roboko nje. Nze ni do opposition. Kakati ya kiongera bitaje. Ebiye so mwani mudi wa tata de kufola ya parliament ge Ekituufu sijja kuba mali yako kudireba atusala. Baatusala amagenda n'amadda.